Olwaleero abaneetaba mu mpaka z'amaato beegezezzaamu nga zino zaakubeerawo omwezi ogujja ogw'omunaana nga zaakuyindira ku mwalo gwa Ssaabasajja ogw'e Nakiwogo. Bano bavuze kilomita 10 mu kwegezaamu kwe babaddemu. Bano bavudde ku myalo okuli Busi, Kigunyu, Kasenyi, Nakiwogo, Bugonga, Lwanjaba, Kajanga wamu n'emyalo emirala. Ssentebe w'olukiiko oluddukanya empaka z'amaato mu Buganda Engineer Ben Misagga ngali wamu n'omumyuka we batuuseeko ku mwalo gw'e Nakiwogo empaka zino gye zigenda okuyindira. Era agambye nti bali ku kaweefube w'okuzza omuzannyo guno ku mutendera gw'ebyalo. Amaato amasaza ye climax. Kaka tukola emikolo mingi, tukola okugamba sports nyingi nnyo ez'amaato okubuildinga amaato gano gabeere ku byalo. Tetunuulidde saza lyokka naye n'ekyalo kirina okukola ki? Okuba nti kibeera n'amaato. Era competition yesinga tujagala ku ki? Kati mwe mukolifayi nga bagenda ku masaza. Abantu b'omutanda basobodde okunyumirwa wamu n'okwongera okubaagazisa omuzannyo gw'amaato. Abantu bano tubajje ku around nnyanja ku banks z'ennyanja ku myalo gy'ennyanja ne tusobola okufunamu abavubi abamanyi ekintu ekiyitibwa okuvuga amaato. N'ebusiro tutandikiddewo olw'ensonga twagala kutendeka bavuzi. Abavuzi abetwalonze okuva ku myalo 18. Era tugondera mu kkoweri lye 18, 11 finals zijja kubeera omwezi ogujja ku end. Ono agamba nti n'abakyala tebalekeddwa bali mu nteekateeka eno. Era bagenze batalaaga emyalo egy'enjawulo ne bafuna abagoba b'amaato abakugu okusobola okwetaba mu mpaka zino. Vinga naye nga tutandiseeko leero okusobola okutendeka abantu bonna bajja okuba bavuga amaato engeri gye balina okuvugamu amaato awo. Kubalansinga oba okutetenkanya nti abakyala babeera part mu bantu bwe baba mukaaga kubeerako abakyala babiri oba omu okusobola nabo okuba nti benyigira mu muzannyo guno. Abamu ku beetabye mu kugezesebwa olwaleero balindiridde essaawa yokka benyigire mu butereevu.